Wow, kansoke okukutegeeza nti omukulembeze w'eggwanga ategeezezza nti agenda kubayogerako eri eggwanga olunaku olw'enkya essaawa zigenda kubeera 2 ez'ekiro ku Salt TV byonna tugenda kuba nga tubikuweereza butereevu tobisubwa. Emboozi yaffe ekulembeddemu agaleero eri ku kafiyu nnaku z'omwezi nga 3 omukulembeze w'eggwanga yayogerako eri eggwanga nattaanya ku nsonga ezitali zimu era n'ayisa amateeka amagya kakati nno mwago ge yayisizaamu ne kafiyu era ng'eyo yatandikirawo ng'ennaku z'omwezi 31 olunaku olwaleero abasasi baffe babadde mu kibuga Kampala n'ebyalo ebirinaanyeewo ne balondoola kafiyu eno abantu engeri gye bagigondeddemu abamu nno ssebo omuto bakyalina munene bagenda kikeereza wakasonga emu erina kusanga ng'oli munda mu nju. Eggwanga olwaleero liyingidde olunaku olwokusatu olwa kafiyu ennaku 14 pulezidenti ze yalangirira. Ekiro ekikeesezza olwaleero Sol TV etalaze ebitundu by'ekibuga Kampala n'emirirwano okulaba embeera bw'ebeera. Enguudo nga Ben Kiwanuka William ne Namirembe Road we zaaweredde essaawa 2 nga zonna zikalidde tekuli bantu wadde emmotoka ezitambula okuggyako poliisi n'amagye. Enguudo okuli olwahoyima Road, Gayaza ne Masaka Road ku ssaawa 3 ez'ekiro zaabadde zikaze okuggyako emmotoka entonotono eziri kugwa COVID-19. Ku ssaawa 4 ez'ekiro poliisi ng'eri wamu ne LDU baavuddeyo ne batandika okukola ebikweekweeto ku bantu bakira abajemera ekiragiro kya pulezidenti okukakkana nga baliko be bakutte. Bakira be bakwata nga babakunguzza okubatwala ku zi poliisi era abamu obwedda batubuulira ebibakwasizza. Emisana poliisi ekedde kusuula misanvu ku nguudo ez'enjawulo era eriko abantu abawerako beekutte nga bavuga mmotoka zaabwe watali biwandiiko. Mu bamu ku beekutte mubaddemu abasangiddwa nga batwala abalwadde mu malwaliro kyokka nga balina bbaluwa za LC mu kifo ky'eza RCC ne ba RDC. Ekiragiro kya pulezidenti kikkiriza abantu okutambuza mmotoka zaabwe mu mbeera eteebeereka kyokka nga balina kubanga bafunye ebbaluwa ya RDC. Abakwatiddwa mu bitundu bya Kabalagala batwaliddwa ku poliisi n'abalwadde baabwe be babadde batambuza. Kyo ekitongole kya KCC ekiddukanya ekibuga Kampala kitegeezezza nga bwe kiriko ekifo kye kiggadde mu katale ka Karere nga kino bagamba nti kibadde mu mbeera mbi nnyo. Ayogerera ekitongole kino Peter Kawuju yategeezezza enkya ya leero mu nsisinkano gye tubaddemu naye ku City Hall mu Kampala. Era olunaku lw'eggulo twafulumizza ekiwandiiko nga tugamba nti abantu abali mu katale ke Karere mu section gye bayita Kisanja Market omugotteko gubadde mungi nnyo era nga tulaba nti waliwo obulabe bungi nnyo singa akawuka kaba katuuseewo. Peter Kawuju mu kiseera kye kimu ayogedde we batuuse n'enteekateeka ey'okulaba nga batangira ekirwadde kya COVID-19 okuyingira mu kibuga n'emirirwano. Buli awali section yaffe abantu we bajja okukolera ku headquarters wano nga mulabye okuviira ddala ku gate kumpi buli wootuuka twateekawo amazzi ne tuteekawo ne sabbuuni era n'ebifo ebirala bye tusobola era ne tuteekawo ne sanitizer. Bino tubikoze era n'ebifo ebirala byonna obutale era tutaddeyo container tanka z'amazzi. Bikusakiddwa Mutebi Robert ne Kasirye Dennis, Salt TV.